Mu mboozi eyakafune minisita w'ensonga za East Africa eramyuka asaba minisita asooka Rebecca Kadaga atutegeezezza ng'emirimu egikyatambula akasobo olw'ekirwadde kya COVID-19. Tutuukiridde Kadaga okwongera okumanya ebikwata ku nkolagana y'amawanga ga East Africa n'okusoomooza okugoolekedde. Bwe twogera ku nsonga za East Africa omanyi kale wabeerawo obadde oluusi obumulumulu okusookera ddala ku nsonga za Rwanda kati kuba giringa myaka ebiri Rwanda ne Uganda borders nzigale. Abakulu bagamba ki ku nsonga eno? Ensonga eyo etuluma ennaku nga 10 eziyise twalina olukiiko olusooka ne Secretary General wa East African Community ng'ayagala okumanya bizibu ki byendowooza nti binyiga saidi ya Uganda. Ensonga nemubulira ensonga eyo nti bodde okubeera enzigala emyaka ebiri kikoze binnyo abantu baffe. Uganda ndowooza bw'olaba mu East Africa liggwanga eryaniriza buli omu buli ajja nga tebeetaaga nnyo misoso gy'amaanyi, naye bw'olaba kati kugenda mu South Sudan weetaaga visa. Kikyo kimukozeewo nga mu aba ministry eno okulaba nga mugondeza ku Bannayuganda nabo okutambula okweyagalira mu East Africa? Kubanga tetuna kufuna federation, buli nsi ekyanegotiatinga neyinayo. Kakati nga Kenya ne South Sudan bamala okukola endagaano nti omunnakenya takyetaaga kusasula visa mu Sudan, n'omuna Sudan takyetaaga kusasula visa mu Kenya. Kati kansuubire nti naba immigration team yaffe bajja kutegeragana n'abali basobole okulaba nti n'ekyo kigwawo. So kubanga tulina federation, buli ggwanga likyakola ntegeka n'ensi lyagala okukolagana naye tekiri automatic kubanga Kadaga aliko byanokuddeyo byalowooza nti biri ku mwanjo ku ebyo byalina okulwanirira ng'akajjadde bulungi mu ntebe nga yakwataganye edda n'abamu ku bakulu mu mukago gwa East Africa okubigonjoola. Tanzania amata gaffe bagateekako emisolo ga mirundi 4. Kenya bagoba kampani zaffe ezitunda amata, ezitunda amagi, ezitunda enkoko, ezitunda sukaali, ezitunda gas cylinder, ebyo byonna babinyigiriza. So namugamba nti ebyo ebintu njagala okutandikirako byalina okunyambako okugonjoola. Okusinziira ku Kadaga si kyabwenkanya ensi endala okunyigiriza Uganda so nga ye abalala ebaaniriza n'emikono ebiri. Ensonga eno Kadaga agamba yagituusizza dda eri ssaabawandiisi w'omukago ogw'amawanga ga East Africa. Ndi mwenyamivu nti okuva treaty endagaano bwe yakolebwawo ensi ezimu zigenze nga zitunyiga naye nga teyazikwata ku mukono, naye nga ate mu ndagaano eyo mulimu akakiiko ka sanctions akalina okugaa nti gundi gwe oweeyisa bubi oba tukole fine oba nawe tusiweko ebintu byo mu nsi endala nawe omanye bwe kiruma banno, naye nga tekabadde active. So nemugaa nti akakiiko ako kalina okateekawo katandika okukola emirimu gyako. Okutwaliza awamu nga gwe minisita w'ensonga za East Africa, obumulumulu mu mawanga gano aga East Africa olowooza buvaawa? Buva mu history yaffe kubanga kiringa okubeera mu makago naye nolowooza nti waliwo omuntu ayagala okutegekera ebintu byo mu makago ate nga gago. So ekintu kya sovereignty sima bwe kinyonyola mu Luganda, naye nga buli ggwanga lirina obuyinza bwalyo. Kati mu ntegeeraga luba tukizaganya tujja kuba n'okugabanako obuyinza obwo tube ne tubuteeka. Kadaga era atubulidde lwaki amawanga ga East Africa tegannatuukiriza nsonga ya kwegatta wamu wansi wa East African Federation. Abantu tebanaba kukikkiriza bulungi mu nsi ezimu, balimu okutya. So abakulembeze baga nti obanga ekyo kikyali kizibu tukolewo entegeka ya confederation. Kakati confederation buli omu asigaza obuyinza bwe naye nomubeera n'entegeka eya waggulu naye nga teyingira nnyo mu byamunda. Kadaga ayogedde ne ku nteekateeka y'okukozesa ssente ez'awamu era nga Uganda yasaba nadde olukusa ekitongole kirondoola ebyensimbi ekya East African Monetary Institute kizimbibwe kuno. Ali Mivule, NTV, Akawungeezi.